Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en Nega kwa chokombe, kubiri na ushirom kazi wanjebe tangu kubiri na chokomba, manyoko. Ota kaji chuo mheres. Yote kumbagum, yote kumbag, ejineo. It is the final channel being the no. Jerome, simani ni nini abali soma bata? Jerome. Ni somere kau kufai no channel olimpandi kiri. Omusajio no eyakubye. Ebisoboza bya bosi yatwaliddwa ku polisi naye ninesanyo kutegeeza nti omusajja ono yateereddwa oluvannyuma lwa reports okuvaayo nga ziraga omukulu ono yaloopa abubi omusango gwe n'alimba ekituufu ekiriwo abantu bano ababiri baali bali mu process ya divorce ng'omukyala ndowooza ayagala okusigaza ennyumba amakanga ayagala okugasigaza kati musajja mukulu ono yafuna akakisa kano n'agamba aha kati wano wengenda okujja obujulizi okulaba nga mukyala musimenta Irene agenda talina wadde kye yeesiikidde n'ebyo agenze ovaayo ng'emisango bagidroppinze nga musajja Jerome yazeeyo okubira ddala ekijanjaalo kati nga teriyo amuvunaana naye ssebo musimenta ayimiridde musimenta ayimiridde ddala twategedde ndi musimenta musomesa wa Ntale School gy'asomesa kati ate ono Jerome ye wa Kicuba. Era waliwo obusitoro obutambulanga bulaga nti obeera olina ebijanjaalo ebyeyo ng'oyagala Jerome abikube ogenda bugezi ku Facebook n'onoonya Jerome n'ogamba Jerome ninawo wano ebijanjaalo by'okkuba waatyo agirawo n'akola omulimu bagamba Kazeeke mujjukira oluyimba lwa Kazeeke Ragadi Ragadi yasimbyewo ku bwa Road Mayor ndowooza akalulumu n'akamu Ragadi yasimbyewo ku bwa Road Mayor akalulu naye akaagala bubi najukide nyimba biri na konkona nga bosi gamudugumye na konkona oyo yali emburarando ndozo no akayimba ako kekasizo okudukira matu ga Jerome nga bamugambye nti no omugaga akonkona na konkona ngoli mu nyumba ya bosi gakwetibye na konkona abasajja abedda sebo bayimba ebintu byawe nga bikwatayo waliwo oli omulala yimba enswanjerereke ofanane iyo enswanjere kati mugamba wabula zanero mukulu ndi mukulu oyimba ndabuulira obwo mutegeerera ddala bulungi nnyo kati ndowooza kankweka video kano ng'omukulu ono ali ku poliisi Yirukamanyoyo kunu manyoko. Ejineo. Dobro. Umeta kuzariye mwenye njia wa kula tarani moto. Ah, ni mbaza. Tano esitera chitori yenu mswela.
moto kanje kaguruka maka gwanze arumunanye twa arumunaka yagira ati guru rwigi yaguruka Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. What you do, eh? Let me lock this one permanently. Okay. So that she doesn't open it. So keep Lisa here, eh? Let me go with them. Let me follow them, eh? If there's something to eat, just get something to eat. No, Namushare. Don't eat these pineapples. I think she had packed them for him. Because there's nobody here. Where's Mikey? I left it in the car, eh? Okay. Just prepare something small, eh? Bella, you come and open for me. Come and open for me. Can we ever now mention we are quite anyway? Omusire now. Ato mukazi walinga. Huh? Mukazi yaza. Gambori nyakore yazakai. I'm not on nyakore. Yazakai. Oni nyakore no to nchochi mu. Yazakai. Yazo kumkowe. Omukowe kai. Atafala sukesi. Yaza chito. Oyaza chito ha. Owabo no mucharo chito ha no kunu wagar kuko. Atebe no tura kai. Nyombe ndi mucharo wa muzeyi nankantungamo. Nakakajare naga kanaban. Wija no mweni jata kuchimanya. Jata kuchimanya. Kunja kumpakinga kunta ho ndoza kati story mujifunye Jerome yazeyo okuba ebijanjalo bulungi nyo ebyamusimenta ngate wali wadda muvunana naye Jerome nze kankuwa magezi enyumba yo musajja tojikirizanga jiyingiramu tebanga mukazi akuyingiza maka dino jango mwami taliwo nde wagete ni polisi tiriri olabye omusajja yabadde agenda okulesa the only mother of your boy oba the only boy of my mother. Yo mother abadde agenda kusigala boyiresi olw'okuba oyagala nnyo okufumitafumita buli w'osanze. Owaayi, mbu yafumitira wiiki namba bamusanga lwa mukaaga yagenda ku mande. Mbu yali amazeeyo wiiki ng'alya ebisoboozi ebijanjala biriisa buti kubadde mulowooza afumita ki. Afumisa buti aliisa buti. Kali akayimba kabebe kulu ndiisa buti si papa alya n'amala ne yeebaka namu n'addamu n'alya. Naamira ne ku panado omanyi panado yo mpulira mbu agoba omukowu abafumisi bagambye osanga omusajja alina panado kitegeeza mukasusi wafumu mulungi nnyo omusajja akasita omulaba nga alina panado mungi waali ng'omanya oyo mukasu kefumu bagamba ki olwawo obavaayo oluya oba ofumita mukira ebintu ebityo bebe bya Jerome ndowooza sijja kusukkawo wano okujjako kuwa ka video kano. Hello guys, my name is the Fan Channel. This is the Fan Channel, being in the known as Zanello on Ubi.
Zana roots kwangalanyo walitusa kwa mauli na marunchi no wimbo ulo njo wimba wimbo angalanyo chola wange chiroto Webale nyo kuwagira final channel era gwe nali eyo ku final channel cha solo weleza ka video ko nimbanga ka playinga waneno eyo weleza ka video ko banka ja ku simu ne ka playinga enamba eri 0705880752 enamba jola wao ka flyer aka happy face give a smile project na gambye nti happy face na badencha jimirizamu tujja kujidda munge nako enkulu ziwedde ndooza kimalirize obakati otunajiita chi na ye Neba zamwe na mwena abalina contribution je mukoze ku Happy Face Give a Smile Project. Neba zamwe na mwena abalabye final channel paka itwezeze mitwalo 10. Ne kugamba sharinga, commentinga, tulabe subscribinga, tulabenga tuweza emitwalo ndoza katika tulonya 2. Omwako ogujja tulonya emitwalo 2 kuba waliyo ne golden award naye kasana weza wano 10 tujja kuba tusobola okusaba basindike awadi yafe era tujifune. It is the final channel binde no I'm out.